FDC member group nga bwe beyita kyekiwa kya byokwerinda mu kibiina kya FDC nga kisinzira Jinja ku Kirinya Road. Oluvannyuma lw'emivuyo okweyolekera mu bakulembeze b'ekibiina ne batuuka n'okweyawulamu ebiwaye okuli ekya Sekulita General Nandala Mafabe ne Patrickk oboya Amuriat wamu n'ekyeleta ya Dr. Kanokiza Besigye n'abalala abammamba gulupu bavuddeyo ku mbeera eno. Nga ekigamaga n'okuvuluga Besigye tulijja kikiriza era tulijja kuyisa mukono okusinziira ku nsonga ya FDC tulijja kulingira nga FDC sana wetyo. Be bantu abakyasinze okukola ebintu ebitakola ebitategeerekeka. Amuriat gundi Nandala Mafabe ng'omukulembeze omutuufu yayimirira ku TVM n'agamba Besigye ade waabwe yabafuga Lukwago asigale mu Kampala ye adewa ade Jinja mpaka nga bakulembeddwa mu Mwase Francis Commander waabwe bana FDC bano balumiriza Nandala Mafabe ne Patrickk oboya Amuriat okudibaga ekibiina kyabwe. Omuvuyo gwa Nandala Mafabe na Amuriat oboyi abamono musada owayi dindano gobeta maganda bafta abyakulunyukulunyu mukulonda bade matweta diala fomu oba register kubyalo tuchuso okulabula ne sekulabula yenna yenna eri Nandala Mafabe nti omuvuyo tugwagala mu FDC omuvuyo tukola ki tugwagala mu FDC era tuso okulabula nsinga adamu okola ekintu kifanana bwe kityo bana Uganda Estufcho tugenda kulaba Uganda empya. Bano bavumiridde oludda lwa Nandala Mafabe olw'okulumbanga entakera litaddikana Dr. Kizza Besigye Smith Kifefe entakera atenga ye mutandisi w'ekibiina kino. Bawakanyizza n'engeri okulonda kw'abakulembeze ba FDC okwa wansi gye kwakwatiddwamu. Bagamba nti tebajja kutunula butunuzi ng'ekibiina kyabwe kifa ate nga bakirwanirira okumala ekiseera nga n'abamu ku bannaabwe bafuna enkova ez'olubeerera ate abandi baafiirwa obulamu bwabwe. Ndi mujasi! Ndikogeranga ni mujasi Nandala Mafabe oba mwagaine wa oba mwagaine wana wana tsapogara pogara naye ngumi kutsi ngumi kubumi afirise wana Uganda wana people bawadde sabwandiso ekibiina Nathan Nandala Mafabe ennaku 14 zokka okugula woofiisi z'ekibiina kino najja nankumbi kisobose buli mmemba ena okuyingirirayo mu budde bonna bw'abayagadde kolechi Office of Kolechi, and a quick Kuminaimeka, one Uganda, one people. Nandala Mafabe to Muad and Nakumeka, Kuminanya, Nakwaza Kuminanya, and Nakwaza Kuminanya, Twagala Office Chi, Nzigule. Ekibiina kino, Muchibo Yine, Abasinga, one of the Yandula Mamba group of Bichibichi, Arino Ruguma. Aye, Twebuze, and Sasura Yavali to Sasuram, where you are. Kumpi buli olukya mu kibiina kya FDC wawulikikayo emiwaatwa ejongera okumenyaamenya ebiseera by'ekibiina kino eby'omu maaso.